Ndoza ensonga zo mwami mwazi ulide mu kitundu ekyasose nembere yabaddewo katugenda kubanga tolekera ekitundu kyaffe ekyokubiri neera nga nyongera okubajjukiza banaite muko wanze babuulira kuba buno obulwadde leero bwa tebuli ku ggwe olala bujja kubeera ku muganda wo olala bubeere ku maama wo taata wo oba ofamire oba mukwano gwo so tekikugaana kuwulira n'oba tosobodde kwejjanjabisa naye n'omanya nti neddagala abantu basobola okuba nga batereera ne bawonera ddala kuba endwadde ntono nnyo ze tujjanjaba era okusingira ddala ezo ezitasiigibwa tujjanjaba obulwadde obwa ulcers jjanjaba ulcers nga tezinatuuka eri ku stage nkambwe ey'okubeera kansa today ku bulwadde obwa sukaali obulwadde obwa pressure bannange musale omubiri musale omugejjo nammwe abatawaanyizibwa amannyo gakuluma mu ngeri ki oyagala gajjanjaba mu ngeri ki naye eddagala weeriri abaami tusobola obbaterereza ddala sisitimu zammwe nammwe abatawaanyizibwa prostate oba prostate cancer tusobola okuba nga tumujjanjaba ne muterera abakyala ng'obulidde omwana ogamba simanyi lwaki oddingana mu nsonga eddagala weeriri erisobola okukutereeza n'obeera ng'ogenda bulungi nnyo mu nnaku zo ez'ekikyala nga tewali buzibu n'osobola okuba ng'okusana bulungi omwana wo tobeerawo n'ogaanze bulungi olwenfuna mwezi gumu ebiri nga luvaamu bandoga bakola biki sooka ogezeeko eddagala lino eno ojja laba nga likolera bulungi nnyo kale katolekere pulogulaamu yaffe ey'olunaku olwaleero amannya nze segaba munishiri mbaagala nnyo mbagalira ddala ofa weeri abaagala obakima ku airport ntebe yita ku 07 0 7 6 8 5 2 ennamba ziri awo wansi ku screen tujja kubeera nga tukwatagana bulungi nnyo nnyini ddala. Omwami Ronald ngeera wabadde akugambye ojja kwogerako ku nsonga za kuzaala. Nawabula bannaayo okubeera n'omusajja ow'olugambo. Otyo kakati atandise bireetamu n'abaamawulire nti ssebo kati ozeeyo gwagenda okunfunisa olubuto. Oli mukyala w'oli siina kye nkwagaza just anti nkutuzza kusolovinga nsonga so si kuyomba okitegeere kiba kikwewuunyisa ate kakati ezo abantu bamala n'emyaka 10 mbufumbo ng'olitafuna lubuto naye just emyaka ebiri nkyali nze nkyalina mwana muto lwakuba kikutte bubi gwayeetaaga okuyambibwa gwayina ekizibu tekyetaagisa ate kumpitira bantu kati ssebo zze kugonjoola nsonga za maka muno ye bannange anti kati ky'oba omanya obufumbo obuli mu lusuubo tomanyi nsonga lwaki omusajja ze nayogera nawe sika bufumbo kankubuulire sika bufumbo nkyali muwala muto okuzaala giragumiikiriza emyaka kuba kamaleegi ebiri saagala kumpitira bantu kati bye bino byabadde mpitira emyaka ebiri gye waakamala kyamakulu nnyo okumanya sitasiyo oba ozaala oba tozaala kati ekiriwo olinamu obuzibu mu kuzaala temumbuulira sayansi wammombe oyo nammwe temumbuulira okuzaala agumiikirize tugenda kuzaala nja kuzaala naye ng'ekiseera kituuse agumiikirize anti zonnategeera na nsonga endeese oli mu kukaayana yogera mpulira ekiriwo kiri nti tozaala kyekyo ekiriwo singa obadde ozaala singa tole ku treatment gy'oliko okifuna byonna byonna abinyinyonnyodde nga engeri gye mwagenda ku musawo n'ebirala naye essaawa zino eno ebyogerebwa ku musawo ebyo kye mmanyi obimanyi tobimanyi byonna abigambye byonna mbimanyi okifuna ebyogerebwa ku musawo oyo okuba nti nno yeebaka n'abalwadde be n'ebirala nange mwendi mubeebaka nabo sigambye nti mwoli just njagadde kwogeramu naawe kati tereza ebigambo nti singa embeera eyo omusawo oyo bw'aba nga yali agigambyeko oba nga yali akisinyizaako nti oba kino oba kiri eri munne mutubisolovinge nga bikyaliwo tumanye ki kye tuzzaako oba omusawo tumuvaako ne tufuna ekirala kuba mu byonna Katonda y'asinga. Oli mugoba nsonga gwagoba ensonga za maka muno ssebo siri mugoba nsonga era weetegereze nnyo nnyamba nnyo gwe kubanga omusajja watuukira ebintu obiteeka mu public kitegeeza nti akukuuye bwakugambye tanaŋŋamba naye gwe soma ebbaluwa mu bbaasa
Na ya kasajja yako, bana ya kasajja. Toka ita kasajja kubanga akuzali. Ati okulete nsonga za, eze alibade za fababili, atena aziteka muna awe. Kuzze kugonjo ulo. Omwana na mbwena. Ati mbwena omusajja oyo. Kamukubile. Kamale no mukubile kati. Sasegawa. Madamu mugambi echi. Ubu yali mirozo bolo communicating na neno ola. Hey, madamu. Madamu. Abula banange. Kakati sebo omusajja omugambi echi. Tewali emere weli. Kwata. Kati bino mba bichi. Mba bichi. Tuwa fumbi. Sagala tompa bintu sagala. Sebo wandete dabo uchiko. Ato uchiko utia. Tompa bintu vyo tompa sagala. Wandete dabo uchiko sebo bantuze. Nzo wata vya gara bibi kwa ata wenye. Mwafu nduka dembu towerile. Sebo. Mkuleti da kantu manjitu wafumbi. Wafumbi. Ebyo tomburi da ato njimize ya sinema njiga fumba. Kadaba mwuri banya aha. Banu wabalete, wanu wamulete denze. Kadibo yogede na ye. Chuchu kwa kungu vile simungo yomba. Banna. Kwa kungu vile simungo yomba. Mbabo kuchara kuno teba ina cheba mani. Na yu wande, ono yendo mugamba bulichimu te wale chatangani. Tu ina kugrambo imi, dekaka na wansi. Tonyumiza, letopi nyaba na we. Tonyumiza, kuchimuachi mugambi, yengawa sizala. Sebo kwa tiyoru. Ato zala. Omanyichi. Tula wansi. Omanyichi. Tula wansi. Tonga mbiyo kutula wansi, tobi nyumiza na we. Sibi kunyumiza. Omanyichi. Nomzala kosa zeko. Omanyichi. Usazeko. Ebe tumamba, yutumamba, atebo yensalako. Ebe tobi nyumiza sebo. Ini watani kutu yukambali mpali mpamu, nangi nyambali mpamu. Neba nae sila vanga musajia wa malo wati. Kakati mkukumila ndo sebo. Ulai uwa ulamiti ina malo. Ibanga ni kumi ni miyake. Eno ugarina. Ulawa otuko kukubuli no musajia angolo no mkukuli nevya febi ya maka. Ngane kuchalo kuna takuli ni mtu no mwa aina chamani. O musajia. Ogenze wala no. Wabaze na kugambi, nisonga cha gambi, siwe ili. Omanyichi, omanyichi, nange nane nane sidikira. Wanosiva mwembuto, nangava mwembutezi. Nga zani? Nga zizo, zani ate, rude wani. Zani. Enu iba vivyo. Kuto zara. Neba nangi. Kasajia gwe, ato otama. Nzego ita kasajia. Ye gwe kasajia, otama, otama. Nzego ita kasajia. Onyuesa zari, onyuesa vili, tutangude, tutenzewa. Echipi kunyuesa chichi. Echipi kunyuesa chichi. Siye gwa antu wala yo. Aji. Gwa antu wala yo. Kufuna sanyo ya kurete wange. Sanyo tolifuna. Sanyo tolifuna. Sanyo. Katino kambuguri nebute za vamu. Ziliezi. Bebana, tubabala nabo. Nze mbana mwana likunsi. Sisi mani. Mbato ya kala kuwerera. Atu msaje nakula, chibwe franzi babu wange. Katinezili zibale chenduganga, nezili zibale. Atizi tunjimiza wikozo, tundanga mzo kuntuza mchiko. Tontuza anga. Odongutuziza. Utuziza. Olako tukwa nubi ingiza mungu wa kusatu. Tupate tukimanyaba. Nika chobita demu no woku sa. Oh, no gwenda. Wasa tulula. Wasa tulula tulula kasai. Ya, weka mwuri ya teze wakama. Uyara kunguba. Kola ucho kola. Uyara kunguba. Chikole. Uyara kunguba. Chikole. Soko ndewa kunguba. Uyara kunguba. Katika wakati. Nta. Tuwa kaka wakati. Uleka. Oku yomba, sitege na better solution. Oli da. Nao kweka anda, kili zechili wote to zara. Osobola kuyambi mwa. Ma, okuzara bagawa yebi dabo ye. Nga mungu, nye, nino michi. Soko ulinize. Kajide wanatona hapa kuchakule na chimbi. Wade mecho kunywa. Ye nkula ya abantu. Abadabi yete denze no michima. Sigu wabi. Sigu wabi ya wade. Anti, wabade wafude da baba. Wole tawa nte bajete bakusi. Anti, tutoma faa ku. Mono mugenyi. Omutunaje wakanda. Nina beefa. Ono si mugenyi. Nubra na mazi kuwa. Na kukuli ono zetuwa ulaze na awe. Nga kumade ya kulia. Atevi yu mugenyi. Andi katichini mwati. Atavi la wanu. Nyabu. Emiaka joliko. Nobu fumbo. Tuna bu marabu banga dene. Mchiri. Abantu baba dembo fumbo vingi. Vibabu urabi demu. Kati gwe. Okuwa ni kaboti wa gure chifuba. Abasajja balabala badde abantu ab'ebifuba. Bonna be yalaba abaleete, abaleete be bafumba. Obubina bichi. Abaleete. Abantu balina obubina. Oshegera.
Kadisagara we fule champ eche sibira mukaka mutulabe ngere so solving amwe. Kuchiri yinsu. Te wali tutakoze, te wali tutakoze una ntute kuli wa mwantu te wanywe sezabiri na nywe sezidakalana. Eze mbote zizenga zivamu zibadenga zani. Era zulu. Wangambe to muchara utafunanga ku lutu. Tafunanga ku lutu. Boya kugangi. Kati nze ka kubulire embutezi zona zaika wano ngatude wamufunisa kukulubuto simufunisa kukulubuto yogera mazima simufunisa kukulubuto kati nyabo embuto wazijao obye gani nzi sifunisa kukulubuto nzi ntambo dayo nayo na tozala tozala tokola kati ndu na kufunisa di yana matunji zubere ya mtotegera toka mamusajja kutategera kubanga yebao uchulya bulungi nyo. Ono ye yafunise mbutezi badezi janga zivamu. Mbutezi! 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 Omuchawo ono tomufunisa kakulubudu. Mbutezi! Mbutezi! Tomufunisa kakulubudu. Mbutezi! Chowuri ya chipia. Ejo mpuri ya chipia jendi. Sichi uri langa na kutu. Chachi jamu ya mbutu. Nse simanjira yiko uyo na yebu bubu. Tamala akota. Chila yika na buyongo yongo wewe bimini ya bingira na mbutuza kilezi kana. Mbutu mfunisa urubuto chenda kisa kubanga amarako. Waru yongo yongo. Tamala akwela wabela tamala akwa chitikeza na mbutu lisola. Wata yo. Emiyake vijo mazinga semara akwa andiba deo. Mbutu marako. Mze marako. Mze marako. Mbutu marako. Mze marako. Ebintu nyo kwela ngiru utamara ako, ebile tuchari kakasa. Mbani ya nosimaita ina abana babidi. Otio. Abana babidi baalina. Obamanyi kwa kuwa welewele ya kufuni ya baku gamba. Siwe chini? Hei, mbulila nebila, chie kati yebili nebila. Tota alikamuga amati tamara ako. Obotamara ako chini wakati wa mwe. Alena uinu kwete lezo mariku. Katika akati, tosongeriwe liimu. Omusajja gwe gwopepe ya na ye, gwoli na yembo ye musawe ya kujanja wa kubiembo tunebirara. Tubatja tumwe kiengira. Ule nsonga, ntimu kukuta. Bichirini. Chetuta manyi? Yo. Neenga, echiri wachiri inti, omusajja oyo, abantu bajanja wa, atero kwe jira keye. Uyo. Wagala kakasa, takujanga ko. Uyo. Uyo. Kuko na mazima, mazima. Mwagala kikafuna munze. Mwagala kikafuna munze. Chechoka. Kati tewali chona chona chini mwina na chenge mwabi wuli demu nze simi chenge na msa ya kujanja babu janja vi kati wafu nyoro buto bana hini bilo uza ngani nganzi nze mkubu uza kati wafu nyoro buto ono ye mwogezi wu ni waba mwogezi kwele na mreze mweka kasa musajja tu agendo genda yonga agendo obi obi kwa nalona tu kakasa obangu tuina mtu goyo gira na ye enyo bizibu yo zo musajja mbira mune so kaze mbuja kwa musajja mnadi kwa nkose intia na hapa kumagizi soko wangara kuno kale bino binsu se kuatampola kuatampola togo kwele ya bantu yini on naku gambia dono simu gira saa kuja kuku uvera na iwan ono simu gira biranga ne pisa biranga ne pisa sikuwa mburi ya sikuwa senga wangi. Singuwa chima nanti sina pisa tewari. Bila gani pisa mnemo kutusu wazanga pwimu. To nyumize leo nawe. Miyako matasi. Kwa hivyo na mbisa wangeza mbubi kwa wazanga. Dinda kwa ukulangiro mchalo na utazara. Hanja kwa zanga msungu. Dinda kwa mulangira nyo utazara. Mkwa zanga msungu. Kwa chini wu. Chakwa kusobola kulaba mbuzara. Uchikiriza tuku ya mbuba. Mwabela ya gala mwana. Nange ekintu ziza wano chakula chichi akuzala. Hei nsonga lwaki tubaddenga tutambule yoyo na jantwala. Ne tugenda. Kati yoje tuagenda. Biyo biya kubulide. Kati nange sibitegera byaliko. Kwenye nungu saa kemina jibye biya moli. Nze sina chengula na musa woyo. Kachango lera mbufumbo woyo musa tuyenda angako. Siyenda nga kone gwanya mbusa yone nawe. Mkubusa, zeto neka liza. Chaga ugo, dede kwa. Machanga obera noyo musajja mbufumbo to yenda nga kuhu. Mugambi siyenda nga kona jia kufumba wa musajono elawe mbega. Sina jenari nita mbude. Nembuteza ba muzari zize. Katisebo. Wanjitati. Njaga lombuli la mazimaga siyemba. Omucharo ni waleo mfunisiza kurubutu. Si mfunisa nga kurubutu. Omanyotia. Sikufunisa nga kurubutu. Ezizenga zivamu wa zenga tosiraba? Sizilaba nga ku. Sikufunisa nga kurubutu. Kambuze. Che chila ganti. Ozara. Kubecho msajja achegani. Nze gwola ba wana.
twagenda ono yayantwala twagenda mu ddwaliro ne batukebera ne balabanga n'omusaayi gwaffe gulina kye gukwatagana nga tegusobola kukola ki kuzaala era ono ono yabeera abimanya ebyo ebyomugambye tiwali bufunire mbuto olabye katati ogamba obadde ofunire ate omusaayi gwa mabaka tegukwatagana ebyamagero bibaayo ono zono ebyamagero bibaayo kubanga ayagala mwana toyagala mwana kati kankubuzo wali ofunye koko mwana okakasa nedda se atomo yakusokako ono ye yazije waffe ye yakusokako ye yazije waffe era ye yakusokako bwekitegeeza ono gwakusokako zina kugulira I'm going to go to the house. Kati kwa chicho ogamba, siku wa muguli lechi, ya liage na manju. Ono kuje wangwe, ya jawa. Mario pedi. Chitegeza. Nebio vyogete. Ajiku lechi. Nebio vyogete. Niki, umusaja, jendino na umusaja. Neto labanti to ina magazi. Obasi, ino umusaja, ono umusaja na yudu umusaja. Eto, tochilabanti to ina magazi. Kati nzendi mukazi. Ebio mukazi wacho biteka masoko umusaja, umusaja, kwenye yewana. Tulaba. Tulibabili, tolaba. Ono, woku satono. Muvalenti yenze yalukuba kulechindu kumutima wechibulira muganda wo omuyitani obo no ono mutwale nga gomaindi muganda wange asemba yo kuntiko nje katonda wange mubyonda byego na kubira wapita katonda wo choyokedde kintu si kirungi okwanje ebyama byomukyala ojifuna okirabye newankubadde sigu wa mugula Bo wali ofunye yo atali mugule. Kati wato mufunangayo, bo wali olowooza ono gye yakulira, waliyo bakazi bokka. Awo otandise okuvaamu ebyamagezi. Kitegeeza ono, ono. Ayina okusooka okwesiitinga. Kati nnyabo. Azaazaale, omusajja w'omwagala. Nze mwagala era ensonga lwaki ntudde. Mwagala. Emyaka ebiri abanja mwana. Mitini nye jojo, mitini nyo. Emyaka ebiri mitono. Na ye solution, kwe kubanti nino, onasobola okuzaala maasi eyo, ng'ekizibu ekiro kivudde wo. Olugendo olwedde tulinako we tutuuse, tutambudde, kati tuli ku musawo akyatukola ko ate ayaka abiyingizaamu naawe. Kati eky'okutwala mu matabi waggulu miti, ne mu hoteereza ebbeeyi n'ebirala, ng'anoonya lubuto, ekyo kyogerako ekyo kuba nakyo yakigambye. Nchashiteka musente. Ebi ya wikola. Mungu nyabo ombu tugende manyamu woteri. Simanyo omwana kutuzala osango obe waka. Simanyo waliwe biebateka wo. Muruto sora lufu nila wo. Ebi ya wikola. Nemugena muwoteri. Nitugende yo ya ntuwala. Nitugenda malo jimbo osangeno jogendo lufu nila. Nibibi unanzi na mugamba amala gambu lago. Echigizi chile. Echitufu uchimanyi. Echigano kuzala chingambi. Tukungu nanti wangamba ukutu wale malavisea, chitufu uchimanyi, chingambi. Cha kumala sente na kumalavisea, luansonga. Nati senja kala mwana. Tuafu nyo mtu wakende tuko lako, ateka kati watani sobile. Ya maure. Onene tamu teke mieze tani. Kankuzi, eneo kila kwayo msanja tobe uli nanti, abantu bajanja baba kozesa. Nzebe sinabi uli lako. Kubata umunomu sawo ya tabi ngamba akapu. Gwo umu na awe, uli mukazi. Gwo umu alagendo kufuna indagala. Kati nika kazanti uyu umu sawo uyu gubaita chibaya filido umu ina indagala. We. Taina liya liyankoza. Taina. Taina ya binachimu ya liyankoza. Ani ya binaga matiziki. Ani ya binaga nisi abi. Ani. Niba na. Ani. Ani buka zakaza kuotio. Nzendi mtu mukuru. Sinde yali aina kye yangambye. Obukulu tosobola kunkulira. Omusawo talina kye yangambye. Talina. Ekisago kikulira. Tewali kintu nakyo kye yangambye. Oli mukulu wamwe mu lujaso si wano. Mukazi tonkulira. Tonkulira wano. Nze ndokukulira. Nakuda wansi. Ah, kyo kibeko.
Tomu watitu mutapula. Ate batufu mbili kana tuwele hawa. Babili. Oli mkulu nange ndi mkulu muno. Echo chumangisi. Ate mkulu munale. Chua chila kanto ndi mkulu. Chua chila kanto ndi mkulu. Omusajja ali miaka ana. Bwabera yande tanateke uwe chitegeza ndi mkulu mune. Ndi mkulu mune. Ndi mkulu mune. Mkulu mune kwa angiro kutamarako. Kutamarako. Umundu wakula mbade mbanya wakula na vyo. Anti elaje bali ava malako na avatamarako. Kati ono. Chimani unyogeza usungu. Unyogeza usungu. Asolo kubanga bina nane hibe kitu kwata. Siya mbali simu ya miaka ni wanibadu oriwano. Wanibadu oriwano. Wanibadu oriwano. Kati sina mbada mbina. Okugonjola ensonga mbadde saga tugene mu luyombo kuba bizo babira kuyomba njagala mu katika kati mwami kundi Ronald ensonga eriwe yimu omukyalo kya mwetaga omukyalo okuleka ngavunye kitufu eri omusawo oyo ne kati mpulira omutima bulingo kusebengere de omusawo oyo oyo fulido moyo alaika amegadanga ko tata omukazi gwalonda mbangi kiregeza omuteke waka yakole kusanyusa tomulangira kyo tomulangira kibi ne wabanga tazala ngatafuna mbuto kastero ina nayo bomufuna mwe mukonyomera siwe kyene okufuna mugatambi sina mwana taina mwana wangi omwana kugena mufuna uchimufuna ndi namufuna ndi muri bantu babamu ebintu byo kwerangira ngabana abato anze ndaba tebidi mu makuru Mm-hmm. Bolangiro no mchala mbu mkalu no nakulangira tomala aku atenge kitufu rani kuokola ti ah uchimani ebe byamu byawaka no wabata mala aku gwalonda mbanji mwitufuna chai na chechi kumala na wicho ina chechi kumala kubache manda kutende kwenye pressure anti zara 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 kati gwe chechi kuluma echi mma mchala rono arabika anagala omusawo echichi oyagala omusawo ayagala omukuba I'm going to go to the house. Wa kusatu ate tulabe wa jebya gwera ku nsonga zoyo mwami a freedom kosa anabagala na ababira abacomplaining abagamba kino kiri kino kiri kale asija barisao kamba siule ne mu manyeti mbagala nnyo yonaje musinzira abatawanyizwa ausas omugejjo pressure sukari amanyo abachala ngamudengana mu nsonga namu abami Echa mazima nga amanyi matono. Mfubo kulaba nga mweja njabisa. Mwere bulungi nyo njini dara. Amanyi azisiga mwishiti. Mbagala nyo, mbagala dara.